Sebastian Disabli yakakasiddwa kugwa obutendesi bwa Uganda Cranes atandikiddewo ogwa mulesi. Ono yabadde mu mitambo gya Uganda Cranes yabazanyi abazanyira mu liigi y'eggwanga. Ntendekeddwa ku kisaawe ky'amakomera ezira. Ekiseera kino ttiimu eno yeteekera empaka z'amawanga ga Africa eziyitibwa Chan Championship ezigenda okuzanyirwa e Morocco omwezi ogujja. Omusambi Saddam Juma atendekeddwa ne banne atubuulidde embeera bw'ebadde ng'omutendesi omujja abakuttemu. Abasambi bonna bonna bagezaako okubanga beewaayo bazannya okulaba mu kooki bakola ki bamusanyusa. So embeera nnungi abasambi bonna bonna bali mu kwewaayo kikumi ku kikumi okulaba nga kooki bagenda mu birowoozo bye. Omutendesi ono ayambibwako Matia Lule ne Fred Kajoba. Ebyonga biri bityo ttiimu ya Uganda Cranes yakusamba ne ttiimu y'ekitundu ky'e Bulemeezi mu mupiira gw'okwegezaamu ate n'okusondera eddwaliro ly'e Bulemeezi ensimbi. Omupiira guno gwakubeera ku kisaawe ky'e Kasana olunaku lw'enkya. Ekigendererwa ky'omupiira guno kusonderako ssente eziyamba ku ddwaliro lya Kasana Luweero okusingira ddala Maternity Ward n'okujjukira emyoyo gy'abawagizi ba Bulemeezi abafa nga bagenda ku mipiira gy'amasaza e Gomba. Mujje bangi, omutendesi yeeyamye era asuubiza nti teri mukuba mupiira gwe gusooka. Sam Mpoza, NTV.